tesigaliraawo, kirina okufuna asigala adda mu ntebe. Mu kiseera kino we twogerera obuyinza obw'okukulembera ekika ky'endiga bukyalina munnaffe omubuze, newankubadde ng'omwoyo gwe gukyayawukanye n'omubiri gwe. N'olwekyo mu nteekateeka eyo Katikkiro ng'akwataganye ne bakatikkiro banne, era naffe olumu tutuukayo naye lwakuba nti abataka ate olumu tukugirwa okusemberera nnyo embeera y'omuntu abuze kiri mu nnono. N'olwekyo bakatikkiro baffe bakola omulimu ogwo ogw'okuba nti babeera kumpi n'ensonga okuyambako Katikkiro waffe ow'omutaka abuze okukola ku nsonga ezo. Katikkiro oyo ayita enkiiko ezisaanidde, enkiiko eziri mu nnono, ng'omwe muli ab'amasiga, mubeeramu ab'emituba egyetuukira oba ennyiriri ezeetuukira, ne mubeeramu n'abantu ab'ennono mu kika ekyo abakwatibwako ensonga y'okulaba nti batulaga omukulu wa kasolya azze mu bigere by'oyo abuze. N'olw'ensonga eyo kati mu kiseera kino enkiiko zatandise dda okugenda mu maaso, era abayitiddwa bajja kweggalira basobole okuba nga bateesa bayite mu kawonvu n'akagga. Oluvannyuma lwa byonna nga bamaze okuyita mu kawonvu n'akagga, nga byonna babikakasizza bulungi, era nga bateeseteese ne pulogulaamu n'enteekateeka y'ebyokuziika, babireete babinyanjulire ng'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka. Omukubiriza w'olukiiko lw'abataka oluvannyuma lwa byonna ng'amaze okuyita mu nsonga eyo n'olukiiko olukulembeze, ate ensonga eyo tujja kuba tugamba nga tuwulira nga tumatidde ensonga eyo Katikkiro ow'ekika ekyo ajja kuba nga ayanjula oyo agenda okudda mu bigere by'omutaka Lwomwa, amwanjule ewa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka asiima mu ngeri gy'asiima, okuba nti oyo amutwalirwa oba Ssaabasajja Kabaka ayinza okusindika omuntu abeere nga afuna omuntu oyo. Era oluvannyuma nga Ssaabasajja Kabaka naye asiimye oyo aba alondeddwa, oyo aba anoonyezeddwa okudda mu bigere bya Lwomwa omubuze, olwo akakasibwa mu mbeera eyo, era n'okutereka omubiri gw'omugenzi nagwo pulogulaamu eri gye nayogeddeko nayo ekakasibwa era eyanjulirwa Obuganda. N'olw'ensonga eyo mu kiseera kino tubasaba mutugumiikirizeeko nga tukyali mu mbeera ey'okunyolwa ate n'okuteekateeka. Tusaba Obuganda butugumiikirizeeko tukole okuteekateeka okutuufu, tulabe nga ate ennono yaffe tesoba mu kika eky'endiga, tukole ekituufu ekijja okuba nga kituusa Lwomwa okulaba ng'addirwa mu bigere. Bwe tuba tumaze ensonga eyo nga amaze okwanjulwa ne pulogulaamu zigenda mu maaso, ate wabeerawo emikolo emirala egiddako, tuba tutereka omubiri gw'omugenzi, ate mu kiseera ekyo tuba tutuuza oyo aba amuddidde mu bigere. Y'obukuumi ebeera ya mirundi mingi. Nyinza okugamba nti omutaka Lwomwa yabadde n'obukuumi bw'otalaba. Nga kyova olaba nti nno abamusse bakwatiddwa. Wali owuliddeyo abakwatibwa? Bajja ne pikipiki ne bakubwa ne bakwatibwa. Omutaka Lwomwa ffe tukkiriza nti tulina obukuumi obuva ewa Katonda
obuyinza bwaffe buva eri Katonda ate era tukkiriza nti tetugenda kusigala ku nsi, tewali kufa agenda kusigala ku nsi. Tubeera n'obukuumi obutubeera nabwo naffe kennyini twekuuma, kubanga buli mutaka tojja kusobola kumuwa bagenda kutambula naki kalakala na mmundu. Ndowooza tetunaba kutuuka ku kiseera ekyo, naye tujja kwongera okulabika nti embeera tugikakkanya, ate abo bazzukulu baffe tujja kwongera okubabuulirira n'okubawonga eri Namugereka ayongere otugerekera.